Omulenzi yakulembedde banno. Wangi mukulu. Omanyi omwana bwe bamuyitanga embuga. Essebo. Oba oli awo n'agenda ng'ekifuba akitadde. Weewaawo. Baalowoozanga nti agenze kwepima mu bakulu. Essebo. Olinamu embeera eyo? Era nabo bakitegedde. Kyaba taggadde mapeesa noboba oyambadde fitting wenyigirize. Abaana ab'obuwala bonna oludda olwo essebo nga wakombyeko mu butto emukulu kakkana ate akombyeko mu butto sigalayo. Bonna bakombye ku butto mutuule bonna ab'obuwala kati waliwo ayinza otambula nga teyakombyeko mu butto. Wewe nga asigaddeyo abadde ajjukira nti yasiize gundi. Abaana b'obulenzi wangi mukulu embeera yeeyo essebo nga mwafuna dda zi haki. Naam. Nga mwawasaako dda. Naam. Oba oliawo nga ono omuwala munonye wakubiri. Nawe sigalayo ng'oyimiridde. Ffenna mukulu tetukimangako era tukimye wano. Team Tadias wemuli akalulu kaliwa. Biga. Biga. Mudigide. Mudigide. Mudigide tulabe. Mama, ebango bali wanika. Ba ba bali wanika. Abaana mu mawengalo. Abaana bana bali wanika. Nze nakkiriza bali wanika. Yes. Ebanga bana twali wanika. Okimanyi nti twali wanika. Nze nakkiriza twali wanika. Ebango bali wanika. Tubongere engalo nga bakkirira. Tusanyuse okubalaba bannyabo. Kale bannyabo. Era dde bannyabo. Era dde nnyabo. Musiibye mutya nno bannyabo. Bulungi nnyabo. Mukulike amakubo bannyabo ne bassebo. Twagayiseemu nnyo. Naye kambuuze. Wangi taata. Tusanyuse okulabako ssebo. Kale bannyabo. Era dde ssebo. Era dde nnyo nnyabo. Sibyeta nno ssebo. Tolaba ono y'atagimanyi. Kati nze kankubuuze. Era dde nnyo nnyabo. Era dde ssebo. Twala eri. Musiibye mutya nno bannyabo. Bulungi ssebo. Musiibye mutya eyo. Jayo ebbango lyo, jayo ebbango lyo. Abadde ki? Eddagala lye. Ennyonyi eri mu ddireeta. Ekyo tukikubira engalo ez'amaanyi. Kati ennyonyi bwe beereeta eddagala. Ye taata. Ekyo kirungi mbadde nga nti bamuganye okusala ensalo okugenda e Rwanda. Bwe libanga eddagala lijja, Ye taata. banalimu oluvannyuma si bwe guli. Weewaawo. Mudde ku mikalabanda mudde mu nnyumba empeera yammwe eri. Olwo bagenda n'afa. Oba oli awo basoma amabugo nga naye bamutaddemu. Mbuki. Twebaza abasawo b'Ensambya abakoze ekisoboka okutaasa obulamu bw'omugenzi ne bugaana. Noba kati oba bwagaanyi mwebaza baaki ogwabwe gwabalemye. Ku luno naffe kye tuva tugamba bano Mpulira. nti tuleese obukomo bw'omutindo gwa 2019. Mpulira. Kano kakomoko. Kano kakomoko. Naye mumanya ne kala gye mbawadde ne kyetegeeza mu 2021. Obawadde kala ki? Gye mbawadde. Mukama gw'onooviiramu awo nawe weefuula agaba. Ate Mukama akola ebyamagero. Oyo mwongere ye akakadde alyeko. Ate kola bw'oti mwongere akalala. Ebino byakweraga weebazaamu ki? Kano yange nkuwe. Omugagga aleese. Egwa mu bintu abalala bagwa mu buugi. Mulenzi. Wangi mukulu. Ojja muwana nnyo omuwala mpi amatabi ga mukonzikonzi. Kulule kampaane kubanga ne gye nkolera bansasula. Kambuuze. Essebo. Omaliriza? Era mmaliriza. Wayuli otya? Dakika tuuti. Ki ekibulamu mu by'ensimbi? Tewali ssebo. Zikumala? Yes ssebo. Ze nkuwadde? Oyongereze ezo? Gwe nkwongera kibi? Si wabi awo. Wandyagadde nga mmeka ezitandika bizinensi gye wandyetaaze? Kamu kitundu. Kwata ako kakadde, ekitundu kyenoonyeza. Olowooza ffenna ffe lunaabikole? Omulenzi.